musonyiye arabika bunaku bwe bumutawanya musonyiye kulwa Allah saba Allah chipe mwepera wa illa osobolo gamat kamuleke ze muteze wali era wali mujja kusisinkana bwe mutyo omuddu mwaka ngebiri na mbanyumiza ko wano nagende madine eyo nensanga muddu mu na Uganda bana Uganda babbi Allah basasire babbi he Allah tumusaba tusasi tuleme kuba babbi naye babbi ode munnange musajja yagenda kusoma dini ya Allah ali mu Madina University ali ku miniha ya busiramu bamusasula buli mwezi natambula tambuleye bweru nafuna mwarabu namumatiza bakole business ebwe tusenga tufuna sente ntukwabwe tukonobwe ti mwarabu dagati nja kuchitunula mutulabe Madina mukibuga kyombaka sallallahu alaihi wasallam ma'razul iman ensibuko yobukkiriza buno bwetulimu bijiwari nabi kumabbali gomubaka omutandaali awo umaru yakubanga migo mu Madina obera muzikiti omu nakulirango okuba olwali ekyakaali nga bwabaali wongati muwondeetera oyo yasooka akubuuza ati owaayo gwani era ovaawa ati anze umaru ndiwe Uganda eyo agati owonye min aina antuma muli baawa abanyumiza wano onti banyumizaawo batyo amin ahli albadiya fituli bannamalungu tuveeri Uganda twajja muno kusoma agamba ngati lau kuntuma min ahli almadina senga mbadde ba mu Madina muno ne mungati muli baawali oba wali la awja'atukuma darban nandi bakubye kiboko tarufaani aswatakuma inda rasulillah mwazze kulekanira wano kusirira wano maloboozi wano nga Muhammad yali wali mwandifunye kiboko nenga we muli bannamukyalo mugende omuntu yagenda mu kibuga kya mubaka Muhammad yali awo sallallahu alaihi wasallam mwamatiriza mwakolera obwo obukujukujju sajja bimuga ati kangende ndabe tulabe ngeri gye tunakolamu ono najja n'ategeeza kuba na Uganda bannaga nti owange waliwo ddiiru genduka naye Allah bwekutuka uliya Allah wange nekutuka okusoma kukomyawo tojja kudayo kumpulira tojja kudayo kola kumpulira balowooza asaaga bwekutyo bwegwali waite naku mpawezaaga nga kute nsimbi omusajja yamuwa emitwalo gya dola ebiri ze miliyoni za Uganda makumi ameka olwaleero olwaga kwatabwe pa agamune nti owaayi ŋŋenze yali nyesooka gye yayolekera Allah yakola atya gye yayolekera Allah subhanahu wataala yamanyiyo musajja akeera ennaku bbiri wayi gundi aluwa gundi aluwa ti yagenda aga nti banna Uganda bwe batyo musajja yayogera ebigambo bibiri naga nti Uganda wala ate naye mugezi nnyo naye katulinde mu bbaliro tulabe bwalidduka oyo ekigambo ekyo katulinde muki katulinde mu bbaliro ngenda kulaba bwalidduka sijja munoonya kigenda Uganda kunoonya oyo ate sijja kumalira kuye ku budde bwange kuba mugezi nnyo naye kamulinde kandabe bwalidduka mu bbaliro teyazzaako kigambo n'ayawukana ne banna Uganda akola bibye mpaka n'olwaleero teri yali azaamaanya muddu onoogamba nti biwedde abadan tebiriyo imma sasula leero wa imma lindo ogenda kusasulira mu foomu ndala ekyo nno nkiruddeko kubanga abalumi abalyake mu basiraamu bw'oleeta baasi ozitikka ne zikulemerawo bw'oba oyagala okutegeera abaluma oleetanga Amiru Najibu wano nomuga nti waayi abaakakuluma bameka wano totulanduga nti basiraamu mukomeewo musaale tetukyababanja
mukome omusaale twabivuddeko tetukyaba bangi era olina janga asooba wena okumulaba nga azze mulayini temugenda kudduka na hukuku nnansi wallahi teri yagenda kudduka na haqi ya muntu qalla au kathur mu butono bwayo n'obungi bwayo والله المستعان.